Jatango moya tuse ye wabera wenjawulo Jatango moya tuse ye wabera wenjawulo moya tuse. Hallelujah, hallelujah. Sons of Balaba, OMUMBEJJA wa Yesu, lift up your faith altar. Mwasize mutya era mwasibe mutya kansubire nti nno ffenna tusibye bulungi weewaawo ekitiibwa n'ettendo nkiddiza Mukama atukumye ffenna okuba balamu n'ate era atususiza ku Sunday olwaleero wetugenda omusinziza wetugenda okugulumiza erinnya lye mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu tugenda okuddizibwawo saaviisi siramanyi sirwa buyinza naye lwekisangulumiza Mukama abapya abakatweyangakako tukoona ku OMUMBEJJA wa Yesu lift up your faith altar tubeerawo n'okusaba tubeerawo ne programu ez'olunaku nga tubaawo n'okusaba kw'ekigambo wamu n'okusaba ekigambo ekizzaamu essuubi wamu n'okusaba tubaawo ne Bible reading ne tubeerawo n'okusaba kw'aba singles kusaba kw'abaana wamu n'okusaba okw'aba hustlers wamu ne Bible reading then every Sunday ng'olwaleero ne tubaawo n'okusinza so nyaniriza buli ssekinoomu yaniriza munno n'omulala yaniriza munne mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Yes, abasharinga mwenna mbebaza naye mupya ekyo nsaba okukolerako olaba obubaka buno bumaleyo liking commenting then oluvannyuma ly'oko subscribing ko na ku notification bell ofuna akatebe ak'okumwanju osobola otuulaawo okumpi ku mwanju mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. So katugende mu kusinza kwaffe okw'olwaleero abampeera omukisa Mukama nga tweteekateeka emmeme zaffe omwoyo wa Mukama tukoowola omulungi waffe muffe tetumanyi kusinza era tetumanyi kwogera ku bukulu tetulina kye tumanyi naye jangu otwale obufuzi mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu wamba akamwa kaffe empuliziganya zaffe ebikolwa byaffe wamba buli kyonna kyonna ekyandibadde kitomesa okubeera mu kubeerawo kwo ojja ofuge mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Webala omwoyo omutukuvu nti otuuse kulembera omwoyo wa Mukama. Gweweka Yesu gweweka mukwano gweweka Yesu gweweka sangula maziga gweweka Yesu ye gweweka tuwadde obulamu gweweka Yesu ye gweweka sangula bakaba gweweka Yesu ye gweweka wonya endwadde gweweka Yesu ye gweweka nkulabyeko taata ye gweweka Yesu ye gweweka agaba amagezi ye gweweka taata ye gweweka teesa omuyaga gweweka Yesu wange gweweka wonya akisidenti gweweka Yesu ye gweweka yunga amagumba gweweka omulungi ye gweweka nkulabyeko taata ye gweweka taata gweweka taasa bakambwe gweweka Yesu ye gweweka kabaka wabakabaka gweweka Yesu wange gweweka asanyusa bakaba gweweka Yesu ye gweweka leeta emirimu gweweka Yesu wange gweweka asanyusa ezzadde gweweka Yesu ye gweweka Mukama
gwe weka o Yesu wange gwe weka kola gwe weka o Yesu gwe weka Masia gwe weka Yesu gwe weka empologoma ya Yuda gwe weka Yesu ye gwe weka chikolo cha Yese gwe weka Yesu wange mukwano gw'abangi gwe weka Yesu wange gwe weka tata weka Yesu wange gwe weka omuzadde w'abanaku gwe weka Yesu wange gwe weka Masia gwe weka oh Yesu ye gwe weka yunge mitima gwe weka suye gwe agulira abasingozi gwe weka oh Yesu ye gwe weka Mukama ye gwe weka Yesu gwe weka ogwe weka Yesu ye gwe weka nkulabyeko ng'owonya gwe weka Yesu ye gwe weka ogwe weka Yesu ye gwe weka awali omwoyo byonna biyinzika awali omwoyo byonna biyinzika awali okusaba byonna biyinzika awali okusaba kwe byonna biyinzika tata wange byonna biyinzika Yesu byonzika byonna biyinzika awali amafuta go byonna biyinzika awali amafuta ga Yesu byonna biyinzika byonna biyinzika oh byonna biyinzika byonna biyinzika byonna biyinzika awali okutebwa oh byonna biyinzika awali ekigambo kye byonna biyinzika noonya Yesu wange oliwa Yesu wange oliwa njagala nkulabe oliwa Yesu wange oliwa noonya Masia oliwa tata wange oliwa noonya kabaka wange oliwa Yesu wange oliwa baana bakuyita oliwa alufa wange oliwa nsaba amagezi oliwa tata wange oliwa noonya Mukama oliwa tata wange oliwa tandika kubula oliwa tata wange oliwa nkwetaaga gwe nno oliwa Yesu wange oliwa eggwanga likuyita oliwa Yesu oliwa noonya Masia oliwa Yesu oliwa noonya Mukama oliwa Yesu wange oliwa balwadde
kosekosero oliwa Tata, oliwa tusaba amagezi oliwa Mukama, oliwa nonya Yesu oliwa Tata wange, oliwa musanguzi w'amaziga oliwa Yesu wange, owunya endwadde oliwa Yesu wange, oliwa nonya amasiya oliwa Tata wange, oliwa kulwa abaana bo oliwa Yesu wange, oliwa mpologoma ya Yuda oliwa Tata wange, oliwa wuluguma tukulabe oliwa Yesu wange, oliwa mubanku bakyeyo oliwa Yesu wange, oliwa taso okufa gwe oliwa Yesu wange, oliwa tukoyo kuzika oliwa Tata wange, oliwa emyoyo gya kisidenti oliwa Yesu wange, oliwa nonya Yesu wange iwa Tata wange, oliwa tasa kisidenti oliwa Yesu wange, oliwa sangulo musayi oliwa Tata wange, oliwa nonya Yakobo oliwa Tata, oliwa Tata w'abaana oliwa Yesu wange, oliwa bamulekwa bakuyita oliwa Tata wange, oliwa banamwandu bakuyita oliwa Yesu wange, oliwa bankuba kyeyabo oliwa Tata wange, oliwa tukwetaaga gwe oliwa mukwano oliwa Yesu wange, oliwa Yesu wange, oliwa Yesu wange, oliwa Tata, tukwetaaga omulungi wange, tukwetaaga omusumba waffe Tata, oliwa mukwano gwange, jangu omamire mukwano Tata, tukwetaaga omusumba omulungi, ani yandibaddewo wootali Mukama, yegwe empologoma ya Yuda kitaffe omulungi ssebo, tuyimusa erinnya lye waggulu nga tugamba nti yimusa Yesu, yimusa Yesu waggulu mwoyo wange, yimusa Yesu waggulu, yimusa Yesu, sa Yesu waggulu mwoyo wange, yimusa Yesu waggulu mwoyo wange, sa Yesu waggulu abaana bange, yimusa Yesu waggulu abaami boona, yimusa Yesu waggulu, yimusa Yesu, yimusa Yesu waggulu Tata wange, yimusa Yesu waggulu omugwanga lyange, yimusa Yesu waggulu, yimusa Tata, yimusa Yesu waggulu omwoyo wange, yimusa Yesu waggulu Tata wange, yimusa Yesu waggulu, yimusa kabona, yimusa Yesu waggulu mwoyo wange, yimusa Yesu waggulu mwoyo wange, yimusa Yesu waggulu
Mwoyo ntwala, Tata mwoyo ntwala, mponye nze mwoyo ntwala. Sebo kuna mulondo y'okusaba, mwoyo wa Mukama mwoyo ntwala. Nga nkuyita nze mwoyo ntwala, nyambo mpanirire. Sebo kuna mulondo y'okusaba, omwoyo wa Mukama. Tata wange mpologoma ya Yuda, Tata kikolo kya Yese, omulwanyi jangu ntwale, mwoyo ntwala, Tata mwoyo ntwala. Sebo kuna mulondo yosinza, nga bamalayika basinza mwoyo ntwala. Bakadda birimu abana mwoyo ntwala nze, Tata mwoyo ntwala. Sebo kuna mulondo y'okusaba, mwoyo nga nsinza, omwoyo wa Mukama mamira nkulabe. Mwoyo mutukuvu wabeera wokulaba enjawulo, mwoyo ntwala. Nga nkuyita mwoyo ntwala nze, omponye mwoyo ntwala. Sebo kuna mulondo y'okusaba, Tata na mulondo y'okusaba waliyo kuteebwa, na mulondo y'okusaba waliyo kuwonyezebwa, na mulondo y'okusaba waliyo kunaaza omusaayi. Tata na mulondo y'okusaba, mukwane na mulondo y'okusaba, empologoma ya Yuda na mulondo y'okusaba, mwoyo ntwala. Sebo kuna mulondo y'okusaba, ayo mwoyo tukwetaaga, ayo mwoyo wa Mukama. Ayo mwoyo tukwetaaga, mwoyo tukwetaaga, mwoyo tukwetaaga, mwoyo wa Mukama. Kabaka omwoyo tukwetaaga, pologoma ya Yuda gwo mwoyo tukwetaaga, kikolo kya Yesu mwoyo tukwetaaga, mwoyo ntwala. Nga nkuyita mwoyo ntwala nze, Tata mwoyo ntwala. Sebo kuna mulondo y'okusaba, Tata wotalimbula, mukwano wotalinsebangerera, mwoyo wotalingwayo, mwoyo wotalimbula, nkwetaaga munze wotalimbula, mwoyo wa Mukama wotalinzirika, mwoyo wa Mukama wotalinzigwa, kyovolaba nkuyita mwoyo wa Mukama. Mwoyo wa Mukama, mwoyo wa Mukama banirira Tata, ng'omutima gunzigwa munze, omwoyo nga sinagamba, Tata wange nga nsibiddwa nze, banirira Tata ntuuka wawakanirwa, mwoyo wa Mukama. Tata wange mpanirira nga mbulanze, mpanirira nga nkwatiddwa, mwoyo wa Mukama ntwala, mwoyo ntwala. Tata wange mwoyo ntwala nze, omulungi mwoyo ntwala. Sebo kuna mulondo y'okusaba, omwoyo wa Mukama Tata tukwaniriza, kabaka wa bakabaka tukwaniriza, omusumba omulungi tukwaniriza, kabaka wa bakabaka. Sebo mpologoma ya Yuda Tata mu wiiki eno omulungi wange tusooka okwebaza omusumba omulungi. Ffe baani abamazeeko mukwano Tata, ffe baani essaawa eno abayatula nti Yesu ye Mukama, bameka abafudde Mukama Tata naye ffe otuwadde chance okubeera abalamu. Weebale omutukuvu w'abatukuvu, weebale omusumba omulungi, weebale gwe yali weera alibeerawo Mukama, weebale gwe alwana entalo
ez'omubiri n'ez'omwoyo. Weebale gwe atumazaako wiiki ino tutandise endala. Tukwebaza gwe atukolamu saavisi omwoyo wa Mukama. Tukwebaza gwe awanirira emitima egiba gizirika. Tukwebaza nti gwe aggula enzigi z'abasingozi. Tukwebaza gwe aggulawo Mukama Taata enzigi z'abafumbo. Weebale omutukuvu w'abatukuvu ssebo wange. Weebale gwe afunira emirimu abatalina mirimu. Weebale gwe ayunga bakayungizi Mukama Taata n'obayunga. Weebale omulwanyi omulungi ssebo. Ye gwe yaliwo era alibeerawo Taata wange. Oli Katonda ow'ebiro n'ebiseera. Tokeerewo ate tokeera Taata wange. Waggwa mukwano gwange ssebo. W'ogamba kibe tewali agamba nedda. Tuwaayo olunaku luno gy'oli Mukama nga tusaba okyuse mukwano gwange. Ebibadde byagaana byonna Mukama nga tuyengeramu wiiki ejja Mukama. Omwoyo wa Mukama tukulembere. Ffe tugende naawe ssebo wange. Tugoberere mukwano gwange. Lwana n'ebyebirwana naffe Mukama. Ebyanditwemesezza okuyingira mu wiiki eno. Ebyanditwemesezza mukwano gwange Yesu. Katukulabe gwe Katonda ow'amaanyi. Katukulabe ng'ofuga mukwano gwange. Ekiro n'emisana mukwano gwange. Nga tugenda okwebaka ofuge. Nga tugenda ku mirimu ofuge. Nga tugenda mukwano gwange abaana baffe nga bagenda ku masomero okulembere. Wiiki ng'etandika mukwano Yesu. Tulindiridde gwe Katonda omulamu. Gulawo enzigi ezaggulwa mu bisitaani. Galawo ezo zonna Mukama Taata. Nga tukuweereza omwoyo wa Mukama okke. Nga tukukoowoola omwoyo wa Mukama osumulule enzigi zonna mukwano gwange. Galawo ebyo byonna mu bisitaani bye yagguddewo. Olinnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Taata nga tuziwa obujja Mukama. Kwatako inamaani waffe Mukama. Mukyuse mukwano gwange. Tuyayaana okukuweereza Mukama. Tuyayaana okusinza erinnya lyo. Abalwadde Mukama abawone. Abasibe bateebwe Mukama. Taata kabaka w'abakabaka. Abaweddemu essuubi bafune essuubi. Abaladde basekoseero bawone. Abatalina baana bazaale Mukama. Ye gwe Katonda w'ebiro n'ebiseera. Tukwaniriza wano ku Lift Up Your Faith Altar. Omwoyo wa Mukama amamira. Ye gwe ansa ya buli ssekinoomu. Ye gwe essuubi lya buli ssekinoomu. Taata mu wiiki eno Mukama katulabeewo enjawulo ssebo. Abatalina zi wifi bazifune. Mukama Taata abatasasulwa basasulwe. Mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Oli Katonda eyagamba kibe ne kiba. Eri Katonda asuubiza n'otuukiriza. Teri kikulema teri kyotasobola. Taata ng'otusuubiza mukwano gwange. Obulamu obujja Mukama. Taata tubwaniriza mukwano. Mu baana baffe tubwaniriza. Mu masomero g'abaana baffe Mukama. Omwoyo wa Mukama kulembera. Nga bagenda okusoma obeere nabo. Nga bagenda okusoma obeere nabo. Nga bagenda ku mirimu obeere nabo buli ssekinoomu. Abatalina mirimu abali ku zi woofiisi Mukama. Mu wiiki eno oggulewo Mukama enzigi. Abo bonna abamazeeko contracts Mukama. Abagenda okudda ewaka Mukama. Omwoyo wa Mukama okulembere. Kubanga yegwe wagamba n'ogamba nti engendo zaffe tuziringisize ku ggwe. Weewaawo Yesu wange Taata. Wiiki eno yonna tugiringisiza ku ggwe. Gye tugenda okutandika tugiteeka mu mikono gyo. Ofuge era otukulembere mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Weebale omwoyo wa Mukama nti we tukuyita owulira. Weebale gwe ayanukula okusaba. Weebale gwe addamu essaala z'abatalina ayamba. Weebale gwe asangula amaziga g'abatalina asangula. Ekitiibwa n'ettendo tukiza gy'oli kubanga kikugwanidde Taata nga tuvaawo fuga. Tukulembere mukwano. Lwana entalo ez'omubiri n'ez'omwoyo. Newankubadde bulijjo si ffe tukulagira. Omwoyo wa Mukama osiima essaddaaka yaffe ey'okusinza Mukama Taata. Ewunye eggoowo gy'oli Mukama. Taata kabaka w'abakabaka. Omwoyo w'okukeeriwa yenna tumukumako omuliro Mukama. Ebyo n'ebyanditwemeseza Mukama Taata okubeera mu kubeerawo okwo byanditulemetedde bwe banditukuta amagulu byonna Mukama tubikumako omuliro mu linnya lya Yesu Kristo. Setaani talina buyinza ku mwana w'abantu. Backfires komawo Mukama Taata nga tumaze okuzibwa obujja ekibi ne kitujjukirako Mukama. Olwaleero byonna tubiteeka wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu. Weebale omusumba omulungi. Weebale kabaka w'abakabaka. Weebale omulwanyi omulungi Taata fuga nga tuvaawo oluŋŋamya mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Gwe ssuubi lyaffe. Gwe maanyi gaffe. Gwe mubeezi waffe. Tukwaniriza omwoyo wa Mukama. Weebale ssebo. Taata tujja maaso go batugamba bemujjanga gye ndi. Musabe nga we muti kitaffe ali mu ggulu erinnya lyo tukuzibwa obwakabaka obujja byaga bikolebwa mu nsinga bikolebwa mu ggulu. Tuwa emmere yaffe eya leero tusonyiwa okwonoona kwaffe nga naffe tusonyiwa abatono natwo tutwala mu kemeba ne tulokola eri omubiri kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa byonna bibyo emirembe n'emirembe. Amiina. Taata twaniriza obwakabaka obufuge mu buli ssekinoomu abamazeeko contract Mukama abagenda ku mirimu Mukama. Obwakabaka obufuge eri abo abagenda okwebaka buli omu kyagenda okola omwoyo wa Mukama gwoba okulembera. Zonna bakafaya Mukama Taata ezikomawo zonna tuziteeka wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu. Twetolooza obulamu bwaffe Mukama Taata. Obulamu bwaffe bwonna bwonna tuwetolozaako omusaayi gw'omwana gw'endiga mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Weebale Yesu. Weebale kabaka w'abakabaka. Ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Katonda n'okusa ekimu eky'omwoyo omutuukirivu ere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe egitaggwaawo. Amiina.
webale Yesu webale kabaka ekisale kitambulira ku baliri omuwali abalwadde bawone ekisale kigulewo enzigi ezaggalwa mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe amina era amina haleluya twebaza Mukama ku lw'akaseera kano mwenna abanneegaseeko mikwano mwebale kunneegattako mbagaliza Sunday ennungi happy Sunday Mukama abankolera obulungi leka tuzze bujja mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu nsigadde nze omumbejja wa Yesu NKSM ku lw'obuweereza mumbejja wa Yesu lift up your faith altar shalom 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 empologoma ya Yuda fuga Yesu tata fuga Jesus reign.